Rest in peace, Frank Ariano. How come there's no light? Just lift at the head. Tulivimba moyo gane pya tuliyambala engulezi masa olutalo ngaluwedde tuliyambala engule tulivimba moyo gane pya tuliyambale ngule tuliyambale ngule tulivimba moyo gane tuliyambala engule si masa olutalo tuliyambale ngule tulivimba moyo gane When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In the new year. Abana nga tuna bwe twagala omwami abadde n'ebirevu yabaddewo nga bamutomera oba oli luddawa Swale Allô Swale Yabala kugenda bajja Swale
Salud. Abali ku gate mwangu mutule tugenda kuvana mu dakiika ntono yakwanisa ebisi tambwe funako otula get seated. Gambo wambulance ayongereko emabega tufuna kula ekyeyo. Wambulance mugamba ayongereko emabega tutaka kula ekyeyo. Saagala kulaba bayimiridde ngenda kuwaayo omuzindaalo eri MC. Era tugenda kwetaaga agenda tukulemera mu service mu ngeri y'ekikatuli kino yasembere. Mwebale nnyo mwebalire ddala gamba kwasa omukulu Ssebo MC waffe. Bajjawe ne basebo kyanaku nnyo muganda waffe Ssenteza Kalibala Francis afiiridde mu lutabaalo naye olutabaalo lukyagenda mu maaso. Tujja kubasaba buli omu afuneko waatudde tabeeko essaala Mukama tusobole okutambula obulungi. Bajjawe ne basebo programu eno ejja kuba etwala eddakiika ezitasuka 30 tubenga tumaliriza. Mukulu Kasirye jangu wano. Ssebo Ssaabawandiisi, ssebo omwogezi w'ekibiina, abakulembeze baffe mwenna miti bammwe ebyenjawulo, abalwanyi baffe, ssebo Chairman Nyanzi, abalwanyi baffe mwenna Banyabwe ne bassebo, Mwanyiraffe Road Mayor na mwenna tubeebaza emirimu gye mukoze okutuusa ku ssaawa eno. Tulwalina kumbale bubazi tulangire obukulembeze bw'eggwanga obupya naye puroguramu eyimiridde bweti. Tugenda kufunayo essaala omukulu ono Francis abadde musajja mu Kristo, tuteeka omuwonga eri Mukama
amwanirize bamalayika bagule bulungi emiryango gy'eggulu ayingire kubanga abadde alwanirira amazima obuntu bulamu n'obwenkanya atujja kufuna mukwano gwaffe Swale waliwo munnaffe abaddewo ng'omukulu abasajja bamutta nga bamusaanyaawo obulamu bw'ensi eno ateekwa okutunnyonnyola n'okubalaga n'okulaga ensi munnaffe ng'egyatuvuddeko then Edi Mutwe kusaba beere kumpi tujja kuba tukozesa obuddakiika butono nnyo then bakama baffe bawumbewumbe Secretary General omwogezi waffe ne President ka program kajja kuba bwe katyo mu bufunze n'olw'ensonga eyo tugenda kuyimba oluyimba lwaffe olw'engule bwe tulumaliriza tule wansi tufune essaala zino ezigenda okukulemberwa muganda waffe Joseph Kasirye okuva e Masaka katugende ku luyimba lwaffe olw'eggwanga gye tuyita engule nawo okulembere olutalo nga luwedde tuliyambala engule tuliyambala engule tuliyambala engule olutalo nga luwedde tuliyambala engule tulizimba mu Uganda empya tuliyambala engule masa olutalo nga luwedde tuliyambala engule tulizimba mu Uganda empya. Saba Mukulu Kasirye Emmanuel mukulu ono muganda waffe mulwanyi waffe ye Sentesa Kalibala Francis omukulu omubatize akkiririza mu Eklesiya Katulika mu mbeera ze tulina tugenda muwaayo essaala ezitambula n'embeera y'obudde tusobole okugenda ku puroguramu eddako Mukulu Kasirye. Erinnya lya paati n'ery'omwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu Katonda wange ow'ekisa tukukwasa omwoyo gwa muganda waffe ono Francis tiyalwadde abadde mukosefu mu mbeera yonna bano be wakwasa eggwanga bwe weyazikamu okuva mu 86 okutuuka olwaleero be bamujja mu bulamu bw'ensi eno. Twagala okukwanjulira omusaayi gwe mu ngeri ey'enjawulo n'omusaayi gw'abo bonna abafudde mu mikono gyabwe era mbakakasa bakongozi bannange nti Katonda gwe tukkiriza mulamu tayinza kututengula tituyinza kutenguka kyetuliko kyamazima kya bwenkanya tuteko kirwanirira buli musaayi buli ttonde ly'omusaayi oguyise bajja kulisasulira mu bulamu bwaffe nga tukyaliwo. Katonda waffe ow'ekisa kkiriza owulire okuwanjaga kwaffe twagala okuteeka mu mikono gyo abakulembeze b'ekibiina kino International Unity Platform ate mu ngeri ey'enjawulo twagala okuteeka mu mikono gyo omukulembeze waffe President Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert twagala okuteeka mu mikono gyo ne bakulembera nabo Ssaabawandiisi w'ekibiina omwogezi w'ekibiina n'ababaka bonna twagala okutuwonga mu mikono gyo abantu bonna ku mitendera egy'enjawulo abakudde bendera ya National Unity Platform gwe abo babaka bo bw'oyolese eri ffe abakyaliwo nga bwe wasuubiza abaana ba Isirayiri nti tolibaabulira naffe we twesiga nti tojja kutwabulira. Ekyamazima abatamanya ŋŋamba batukoze bubi ne batuggyako obulamu bwa muganda waffe Francis. Eyo jazze azze okuloopa omusango gwaffe ffe abakyayogera bukyabisiika akasubi tukakasa
nga tetulinaamu kweraliikirira kwonna nga tukkiriza nti gwe Katonda owaffe oli mulamu era oli mukkiriza ojja kumwaniriza bamalayika bajja kumwaniriza nga bw'omuggulira enzigi z'eggulu nga naffe bw'otuggulira enzigi z'obwetwaze nga naffe bw'otuggulira enzigi z'eddembe enzigi za libate. Ayi Katonda ow'ekisa kkiriza okwanjaga kwaffe kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe obwakabaka bw'obujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu otuwe emmere yaffe eya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi totutwala mu kukemebwa naye twekole mubi. Amiina. Mirembe Mariya ojjudde enneema Omukama ali naawe waweebwa omukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana w'endaayo yaweebwa omukisa. Mariya omutuukirivu nnyina Katonda tusabire ffe abaddukira egijo kalo ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Paatiri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu nga bwe kyaliwo olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Bikira Mariya ow'ekisa jjukiranga obwedda n'obwedda sibaawuliranga babiri omuntu addukira egy'oli okumukuuma ng'akuwanjagira okumuyamba naye nnyina okusaba okumuwolereza. Naffe nno ayi Biikira mugole wa Biikira nnyabo tuddukidde gy'oli nga twesiga bwe tutyo tutaase mu kaseera kano ak'okufa kwaffe. Amiina. Mu linnya lya Paatiri n'Omwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Twagala okwebaza tutuuleko nnyabo ne bassebo. Twagala okwebaza muganda waffe Joseph Kasirye olw'essaala ez'otuwadde. Mukama mu kaseera kano ak'ennyiike ennyingi ak'okusomoozebwa n'okunyigirizibwa mu mitima tukusaba bamalayika abatuukirivu. Mu kaseera kano eggwanga lino lirina motto for God and our country. Tukusaba kitaffe bamalayika baaniriza omwoyo gwa muganda waffe gw'omulwanyi waffe Francisco Senteza Kajubi. Tukusaba nga tuwanjaga ogumye famire ya muganda waffe Senteza Kajubi, Senteza Kalibala Francis. Tabadde ku mulimu gugwe abadde kugwa abantu b'okununula ensi eno. Tusaba kitaffe afune empeera ye omulamulire ku ebyo ebirungi byakoze naddala ng'afiirira ensi eno. Ebyo n'ebyasoba kitaffe tukusaba omusaasire obimuggyeko obimusonyiwe. Banyabo ne bassebo twalagenda mu katundu ak'okubiri ak'omukolo guno njala kuyita muganda waffe Swale ajje. Swale jangu atujja kukozesa bannange ddeka zijja kubanga 2 oba 3. Swale ono y'omu kwabadde batambulira ku mbeera y'okukuuma mukama waffe pulezidenti era abaddewo n'amaaso ge nga tanyumiziddwa. Tulowooza tikyavunaanyizibwa kuba nyashyalingako naffe ekibaddewo abantu bategeere mukulu ono avudde atya mu bulamu bw'ensi eno. Ssebo mukulu Swale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amannya gange nze Segirinya Swalehe. Ndi mulamu bulungi nnyo, sirina kintu kyonna kittuma. Era ebigambo bye njogera bye bituufu bye ndabyeko n'amaaso gange. Tutambudde okuva e Masaka gye tubadde tuva, bannaffe batulese nga ffe tusigadde mabega emmotoka gye tubaddemu. Naye baganda bange tusobodde okutambulira ku sipiidi ey'amaanyi era ne tusobola okutuuka ku laawundi y'e Busega
ng'emmotoka zisibye mu maaso nga paatulo oluvannyuma lw'abasirikale okukiika ambulensi omubadde pulezidenti waffe nga tekkirizibwa kutambula. Kituwaliriza okuva mu laawundi emabega gye tubadde n'ebigere ne tujja nga tudduka tudda mu maaso ne tuyisa emmotoka zonna ne tutuuka mu maaso. Tugenze okutuuka mu maaso ne bannange bye mbadde nabo n'abantu ababadde ku kkubo babadde balaba ogubaddewo nga ambulensi ebaddemu omulwadde ne pulezidenti waffe ng'esaze egenda. Kati muganda wange Franka abadde ava mu towuni abadde yavudde mu towuni ng'atereeza ku kkubo emmotoka esobola oyita towuni etambulirako emizindalo gye mulaba gye tutambula nayo. Kati ambulensi bweyiseewo n'egenda n'emmotoka endala n'eyitawo ne towuni ezze mu kkubo ng'etambula okuyita ziri emmotoka bwe ziyise. Kati muganda wange Franka olw'okuba tubadde tumaze okutereeza oluguudo asobodde okudduka adde ku mmotoka eya drone mwatambulira ennaku zonna. Wabadde atuuka ku mmotoka eya drone abadde n'omuvubuka bamuyita sensa gwabadde adduka naye. Kati nga mu drone munda mulimu abudusoja kuba drone terina luggi baluggyeko. Kati Franka bw'abadde atuuka bw'ati ku mmotoka n'akwata omukono gwa Abudu nga Abudu ali mu drone n'agukwata bw'ati. Kati drone ebadde tinatandika kudduka misinga abadde ateekayo ekigere bw'ati okulinnya patro ey'amagye ng'etuddeko ab'amagye 6 Saidi 3 n'eno 3 nga ndi mu maaso ndaba n'amaaso gange n'agiwugula bw'ati n'amukuba. Bw'amaze okumukuba emmotoka n'emusamula n'emuzzawa emabbali. Bwe muzizza emabbali emmotoka y'amagye n'etambula neyeeyongera nga wali mu maaso n'esiba. Bw'esibye nga nyimiridde bwenti n'ekomawo n'emulinnya. Bwe maze okumulinnya n'akakasa nti amufootodde n'asimbula n'akola ki n'agenda. Kati nze mu kuwunga n'enkwata omutwe ngenza okudda engulu nga ndaba emmotoka ya pulezidenti ng'etuddemu kamanda Eddie eno n'omukulu Maaka ng'ali mu kuvuga. Nezira maaso nemugamba bamuse yuno Franka naye nga tebakola ki nga tebandaba nange emmotoka n'enkwata okugulu n'engwawa emabbali. Ewantwawa ekyemmanga waliyo amafuta wano batundawo ebitanda waggulu waliwo n'abasiika capati awo watyanyo noyimirirawo emmotoka za baasi awo wennyini. Era ekivuddemu Franka asobodde okugwa ne tumukwata zekennyini ne tumusitula ne tumuteeka mu mmotoka y'omukyala Sauda Madada ne tuvuga nga Franka mukwatako ng'omutima gukyakola ki gukyasituka bwe guti. Tubadde tukkirira okutuuka ku kikubo ekiyingira mu paaka Nateeti Franka ng'omutima tegukyakuba. Tugenza oyitawo wonna okwambuka oyo Wakaliga nze nga maze okukakasa nti Franka akoze eki afudde. Wabula mbadde kisobola kugamba bannange kuba oli abadde avuga n'abalala be mbaddemu nabo 2 emabega gamba yangu wakyali mulamu. Naye nga Franka abadde amaze okukola ki okufa. Naye nga Franka abamuse babadde basajja b'amagye nga bali ku mmotoka y'amagye erina ennamba z'amagye naye olw'ekikolwa kyakoze sisobodde kukwata nnamba yaayo naye nga mbalabye bulungi nnyo nga bakikola era mbaddewo nga sirina butabufu bwonna magye gegase Franka ag'eggwanga Uganda. Bannange ebyo ebigambo byange byensobodde okulaba ne biba bimbuuza ddi mbiddamu amagye gegase Franka. Tusaba Katonda asaasire Franka ebyamusobako ng'omuntu era amugaziyize Kabuliye amutaase okunyigibwa entaana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twagala okwebaza muganda waffe oyo kubanga abaddewo sebo pulezidenti tuli mu nnaku naye ate musayi okuba naawe. Ayina embeera nzibu nnyo naye buli obeerawo abantu bano bongera okusanyuka n'ensi eyongera okusanyuka batugoberera buli kigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda. Ekiseera bonna tutumala naawe emitima gyaffe giba migumu era nga misanyufu.
waliwo mwannyinaffe Sharon Kemigisha y'omu ku mikwano gy'omukulu ono Francis tusabiddwa naye tumuwe eddakiika 2 atusobaka babadde bakola emirimu abadde amanyi Francis ono obulungi nga mukwano gwe tusaba nnyo bujjangu wano tukuwe eddakiika 2 otusobaka oba okusaasira n'ensi yonna okitegeeze gyobadde omanyi Frank. Amanya ganze Kemigisha Sharon era nga nze flag bearer wa NUP ewandegeya nsabiddwa njogere mu bufunze era ngenda bawa brief nzija ntya okumanya Frank nga tebannasalako owandegeya ku Makerere wano kansala omukyala yatwalanga parishes 2 mu kwagala obugaziya enjiri ya NUP sisinkana muganda wange Frank abadde muntu ali very supportive nga akukkiririzaamu olw'ebikolwa byo bwe ntuuka ku 2 Frank ne Abe ne Isa bannyanyirizanga sisita waabwe yatusiibula bulungi n'agamba mbabuulire mwe mugende munoonye ebifo by'obukulembeze naye nze ngenze kuuma pulezidenti wange. Frank teyava ku 2 olw'okuba yali talina byakkola wabula olw'omukwano omungi gwe mbadde mmanyi Frank gw'alina eri pulezidenti n'ensi yaffe bye biŋŋumizza nti Frank tafiiridde ku kintu kirala kyonna. Frank afiiridde ku kintu ky'asinga okwagala okusinziira ku kye mbadde mmanyi ku Frank. Nsembayo laba Frank lwe baali bakomyewo wano nga bagenda mu Western Region abadde muntu crackinga jokes nansekerera nagamba gwe Sharon tukunyumirwako struggle naye nkubanja wiini yange kuba tiketi ne umbrella gy'okutte ezitowosinga kyolowooza ezitowanosinga gwe lwe lunaku lwebyo ebigambo bye nase mbawulira mu Frank. Naye ffenna nga tuli wano tukungubagira muganda waffe tulemeko ababukaabi. Pulezidenti alina ekigambo kyatugambye nga atutuusaako amawulire ga Frank tetuwa balabe baffe essanyu kutulaba nti tuli broken. Ekiŋŋumya Frank tebamukubidde mu bubbi tebamutomeredde mu buyaaye bwe bagamba nti aba NUP tuli bayaaye bamutomedde olwa cause olw'okuba yasalawo okuwagira enkyukakyuka. Naye gwe muganda wange andaba ali eyo bagenda kuttira ku ki? Bagenda kutta nga bakusanze ofuba nnyo okulaba ng'ohakinga pages zaffe ez'enkyukakyuka. Bagenda kutta olw'okuba obega banno. Kyekyo ekibuuzo Frank kyatulekedde ffenna. Ffenna tuli bakufa naye ogenda kufa okola ki? N'olw'ebigambo ebyo nyongera okusabira Frank Katonda amusonyiwe byonna ebyamusobako. Atuyanza Sharon atuba tulinayo abantu babiri abadde balina okutuusako obubaka. Asooka abadde Edi Mutwe ffenna tumanyi obulungi muganda waffe naye waliwo antegeezeddwa nti azibe tasobola kubaako byayogera mu kiseera kino naye musobola okutegeera ebigambo bye mu mbeera eno mu kiseera kino. Okubiri mwannyinaffe wali awo wa famire atusabye tajja kusobola kwogera naye nga abafamire wali mwannyinaffe nyabo yimiryako abantu bakulabe. Omwana w'obuwala oyo mwannyinaffe asabye nti tumuleke tajja kusobola kwogera mu mbeera eno eriwo. Kamera zitulaga nti moto tebadde ekifo DF 2382 ey'abannamagye namba z'amagye. Ssebo mukulu chairman Nyanzi atugezaako okukwataganya obudde tusaba kuba eddakiika 2 tusobola kaweerebwa nga head of mobilization waffe w'eggwanga. Ono y'omu ku magye abaali bakola emirimu egy'enjawulo nga ne mobilization mweri. Ssebo tukwaniriza. We shall overcome. We shall overcome.
We shall overcome someday. Deep in my heart, I do believe that we shall overcome someday. Banyawe ne bassebo, nze ebigambo byange bitono nnyo. Ekisooka kwebaza bazadde ba Frank betutudde nabo olwaleero mu meeting e Lubaga ne bakkiziganya emikolo gigende mu maaso nga bwe gigenda. Wano tulinawo wakiise omu ne mbwangu nnyo tujja kuba tugenda okutwala Frank gyagenda okuziikibwa. So kino kikwata ne ku bazadde b'eggwanga lyonna bannange abakkiriza abaana bammwe okuyingira struggle. Banyawo ne bassebo abatulaba ku TV ez'enjawulo bane mwebale nnyo mwebale ddala okwagala ensi yammwe. Mwe abavubuka abalenzi n'abawala abazze mu struggle ntwala omukisa guno beebaza bannange okubeera abagumu olwo tufuna ekizibu ne mwewera kweyongera amaanyi. Banaye mwebale nnyo mwebalire ddala okwagala ensi yammwe. Franka mwe mulabanga afudde naye akyalwana era agenda kulwana olutalo lwe mu nsi ey'omwoyo. Museveni alowooza nti nno abantu abafa emabega yonna ng'ajja mu buyinza ne mu kiseera kino abafa balowooza nti abantu bano tebaluluma naye abantu bano basigala balwana entalo zaabwe mu nsi ey'omwoyo. Olwaleero mbadde ku ddwaliro nembuuza Shifra ne mubuuza nti naye omuntu bw'anakuwala alina kukola atya? Anzizeemu ekibuuzo ansa gye mbadde simusubira ngambye nti chairman bw'onakuwalanga oddangako ku bbali n'okaaba kubanga bw'okaaba ebintu ebimu bikuvaako ku mutima. Mu lutalo okkirizibwa okukaaba naye kaaba mangu osirike kubanga olutalo lukyakola ki? Lukyagenda mu maaso lukyayinda. Mukaaba olwaleero olunaku lw'enkya tulina kusitula busituzi nga tumaze okuziika tugende mu maaso n'olutalo lw'eggwanga lino. Kubanga bwe muleka ne mutagenda mu maaso kumalako tuli mu makati g'ennyanja mujja kufiira bwereere. Tulina kumalako bumazzi. Tulina kukola ki? Kumalako bumazzi. Nze nange simanyi oba naamalako oba simaleko naye mu ngeri yonna waliwo abagenda okumalako abajja okweyagalira mu maanyi gaffe ge tutaddewo tetulwanira bwereere. Maliriza nga nsekerera Pulezidenti Museveni obugwagwa, obukopi, obusiru, obutaba n'amagezi okugenda maaso ng'atta abaana b'eggwanga abato abalina okugenda maaso n'eggwanga lino ate ye ng'agenze kubanga takyaweza myaka 10 mu maaso nga mulamu oba 2 oba 3. Ekyo kyogedde ebikolo ebyakola bya bugwagwa bya bukopi bya maalo ensi yaffe bagyongedde okubeera primitive. Ffe tetulina kiso tetulina kintu kyonna kyetulwanyisa tukozesa bigambo n'amateeka ebintu byetukola biri constitutional. Mu campaign mulimu okumatiza abantu ng'osanyuka ng'odduka ng'oyimba abantu bamatize bakwagale. Bw'ojjayo emmundu n'emmotoka n'ebiso n'otandika okutta abantu ebyo bikolwa byandibadda. Era okola yagenda mu lutalo Museveni tawangulanga kubanga agenda kufanga munaku nnyo ng'ekigendererwa kitakituuseeko. Era nsaba amanye nti bannayuganda bamubanja omusayi gw'abaana okuyiika buli kiseera alina ebbanja ye ne famire ye. Abakungubazi mukungubage ekiseera kino ekiseera ekyokulwana kikyali kiwanvu olutalo tulina oddumaliriza mwebale nnyo mwebale ddala Mukama abeere nammwe. Kiri mutwatu. Tusaba ali ku muzindalo nga bakulu gye bannajja atuyambeko. Abanyawo ne bassebo we are the head of mobilization omukulu Chairman Nyanzi Setam so tuyanze Mukama wange omwogezi waffe mu mbeera zino oteekwa okuwabaka ey'eggwanga nga Ssekamu waffe Honorable Joel Lusenyoyi. Mukama wange nsaba nkuyite ojje owa obubaka eri ensi ku bino ebigenda mu maaso mu ggwanga ne mu kibiina kyaffe. Saba otukwaniriza. Nayanziza nnyo ssebo. Ssebo President akulembeze bannange famire y'omugenzi na ffenna kitalo nnyo kitalo ddala
ekya Frank. Frank ono ate simumanyi nnyo naye ate badde nina ebitono bye mumanyiko nga musajja musirise naye nga kyayaga My check, okay. Ate ngamba nti Frank abadde musajja musirise naye nga ate ali focused nnyo ku kyakola akikola akyagala. Frank ayagadde nnyo enkyukakyuka. Frank ayagadde nnyo struggle gye tulimu. Frank ayagadde nnyo pulezidenti waffe n'amuyirawo omubiri era kyafudde akola. Frank ku lunaku lwe baali batunominatinga aba MP yali nina okubeera nominated entindaawo ekifo ky'omubaka wa Nakawa West. Jibira Eddie Mutwe yaneegattako NCT ne Frank naye yagamba tumundeka amabega ne tugenda entinda tuyisaayisaamu nominations ne sigwa ne tugiyisaamu eggaali kati eventually tukomawo wano Kamwokya. And of course eri side ye baana twali tubafuddeyo ku mazzi g'okunywa naki kati Frank alina we yali ali awo n'atafuna mazzi. So we twatuuka eno kwata akasente kaali katono nga kwa Frank mugamba ekyali waffe twafunye mazzi nga tuli side eri genda ogula ecupa y'amazzi. Frank yagamba ekintu ekyaneewuunyisa. Frank yagamba I don't know if you can fix the issue with the microphone. Check testing 1 2. Frank bwe nali wakasente akatono ngamba gula y'amazzi g'okunywa. Frank yagamba speaker watu yali ampita speaker nze tonneeraliikiriza tonneeraliikirira nze njagala nkyukakyuka. Bwatyo Frank we yayogera era byasaakola ng'olaba Frank talina kirala kyayagala. Tayagala sente, tayagala kumanyikibwa nnyo. Frank tabadde omu ku abo abagala zi kamera, abagala zi selfie. Manyi guno omulembe gwaffe kamera bwe tulaba kamera tudduka misinde nti ebirala tubyetabaamu nnyo naye bwe tulaba awali kamera nga tudduka misinde whether politicians n'abatalina abatesimbyemu ng'olabira ddala kamera tuzifiirako. Ate zino kamera simbi sizivumirira. In fact ze zituyamba n'okusigala nga tukyali balamu. Zituyamba nnyo, zitutaasa nnyo. Wange mawulire kati ennaku zino olaba tusindiikiriza nnyo naye kati zino zikamera zituyamba ensi yonna neetegeera ki ekigenda maaso. Naye jasimabuulira ku character ya Frank nga ye abadde tayagala nnyo byalo. Ekintu kino yakiyingira siwa abutaala kwemulisa naye nga ayagala nkyukakyuka. Agamba kankube pulezidenti wange n'abakulembeze abalala be n'asobola okulaba nti tutuuka ku nkyukakyuka. Frank bw'atyo bw'abadde. Frank tafudde, tebamukubye tebamusse lwakubanga abadde ali mu kubba, tebamusse nti abadde alina effujjo lyakola, tebamusse ng'ali mu kunywa njaga eyo oba wa mu ghetto bawa. Frank bamusse ng'ali ku mulimu gw'abadde akola ogwagala enkyukakyuka. Frank ne banne abalala abatiddwa lwakwagala nkyukakyuka, lwakwagala ddagala malwaliro gaffe. Frank n'abalala batiddwa lwakugamba nti nedda abavubuka bangi tebalina mirimu katulwane wabeerewo enkyukakyuka. Frank n'abalala batiddwa lwakubanga bannaffe bangi amataka gaabwe gappibwa gavumenti eno eriwo. Tebagamba katulwane tukole ekisoboka okulaba nti enkyukakyuka eba ebeerawo. Frank yagenze kitalo nnyo ddala nefe weetuli. Pulezidenti yayimba akayimba ako sitera nakwagala kawuliriza kubanga buli wekawuliriza ina engeri gye kanyigamuko nenjagala n'okaaba. Akayimba akasituka tutambule. Akayimba ako kakola nnyo mu kaseera nga kano. Frank kyeyali agadde tukole tusituke tutambule kubanga afudde ali ku mulamwa ogw'enkyukakyuka. Enkyukakyuka banaye tenabeerawo era omusaayi gwa Frank
tekuyirwa bwerere ne bannaffe abalala bangi nnyo abafudde musitwage eno Frank ekyamukisa tufunye chansi emuziikako bweti naye bannaffe bangi nnyo abatiddwa mwami Tibuhabulwa juzi yali yewana n'agamba nti baali bakola effujjo ku Kampala era nembalagako n'olaba omusajja omukulu ayogera ebigambo ebiswaza bwe bityo oluusi banjagala omusajja oyo okumuddamu n'ebigambo naye manyi batukuza mu ngeri ya njawulo yajja tuyita abasiru ffe tetujja muddamu bwekityo kubanga ffe twakuzibwa bulungi tetukole kye tulina okukola enkyukakyuka ebeerewo tusigale ku mulamu ogwo kitalo nnyo kitalo ddala tusaba Katonda Frank ebyamusobako abimusaasire wewale nnyo Sebo spokesperson waffe oba National Unity Platform twagala okwebaza lw'obubaka bw'otuusizza basebo katugeza kumbawumba mukize tuyite mukama waffe Ssaabawandiisi w'ekibiina Secretary General wa National Unity Platform Honorable David Lewis Mongwea ajja atuuse obubaka nga administrative leader wa party sebo musaba okuyita we want to invite you to give your communication to the public and the world. Valenyo, omulachabufu, barange mwena kusikiliza njogera olusungu for the benefit of our brothers and sisters who are watching us from the diaspora and other places. The president of the National Unity Platform, fellow leaders, fellow mourners, the family of our deceased brother. It is a very, very dark night here at the National Unity Platform. It is a very, very sad day for us because in the morning we woke up with news almost similar to this because our brother Ashraf Kasirye was shot and he is still in a critical condition as we speak. But we thank God that he is alive, at least he's breathing. After a few hours, this tragedy happened. We have been moving with this brother. He has been very passionate, a very, very humble gentleman, extremely disciplined. One of the values as National Unity Platform is discipline, and our fallen comrade here has never been cited in any case of indiscipline. He has been extremely disciplined, extremely disciplined in the sense that he knows the command and control. I think Eddie Muto would testify that this is one of the comrades who would really, really follow the protocol and make sure that he does his work professionally. So it is very unfortunate that he has lost his life in this way. And all eyewitnesses have confirmed the manner of death, having been run over by a military police truck. This evening, in a very shameless way, the way they have been acting. When we have lost all our comrades, including Rita Nabukenya, including Dan Cheina and others, the police and military have come out to deny that they actually killed these people. So I just saw a statement from UPDF today, this evening, saying that they did not actually kill him. They are claiming that he just fell off a vehicle and fell down. In a very, very unfortunate way, but we know that these are orders which they've been following. We saw the Minister for Security coming out to boast last time when our people were murdered, and we've seen this happen so many other times. So it is a very dark night, but this does not in any way diminish our spirit, our resilience. While we mourn, we are strengthened. While this night is a very dark night, the Bible says that darkness may last for a night, but joy comes in the morning. Sadness may be there for the whole night. Sadness may last a night, but joy comes in the morning. We know that all these evil things that they're doing to us are preparing for us victory for a new Uganda. And may the death of comrades like this one here be the seed that will bring about the change which Ugandans so much need. We are believing God that this is a seed
Because all dictators, and they've done the same thing throughout history. But towards their fall, they do such things. Because Museveni knows that after 35 years, he can no longer convince Ugandans. He can only coerce them. He can only kill them. He can only intimidate them. He can only threaten them. But this is a different kind of generation. We are not going to give up. Even if tomorrow I am the one who is killed, the other forces of change will still continue fighting. Even if tomorrow any of us here today dies, the people of Uganda will still clamor for change and they will still demand for their freedom. No dictator ever survived by killing their opponents. That has never happened in history. It is not happening today, and it will not happen in Uganda. What we know for sure is that the dictatorship is on its way out. They can do whatever they want to do, but the people of Uganda will be free. May your soul rest in peace, comrade, until we meet again. Saba wandise bigambo byetuta kubyongerako kigambo kirala obubaka butuuse manyawe ne bassebo nga tunakuyita mukama waffe bananjala kubasaba buli munnayuganda ali ku nkyukakyuka nga tonaba kwebaka oteeka okusabira pulezidenti waffe esaala buli munnayuganda natali mu Uganda buli ayagala enkyukakyuka kubanga okubeerawo okwera bwe kutambulira ku maanyi ga Mukama. Ale Mukama yagamba kyemunsaba munsabe nja kukibawanga. Icon ya revolution ekwatibwa n'obwegendereza gw'omulimu ogw'okusaba ssaala kuuma pulezidenti waffe nga mulamu. Tusala tumaze okwambala engule nkibasaba mukikole buli omu ng'ogenda okwebaka ne babanga obadde tosaba tandika olwaleero kuba bye tuyitamu mu biraba era mu bimanyi. Mukama wange pulezidenti njala okwebaza okuyimirirawo okulaba Uganda abettanira enkyukakyuka era njala kukozesa omukisa guno okusabe ojje Mukama wange oba obubaka eri ensi naddala ku musajja woono afiiridde mu ddwaniro naye nga bwagambye Ssaabawandiisi ono atwongera bwongezi maanyi okwongera okulwana okutuuka ku ssaawa esembayo. Kama wengesa abantu wala omukisa guno kuyiteyo gy'owumbewumbe omukolo gwa leero era obubaka bwo bweraaba nga buwedde tujja kwongerako kintu kirala tujja kuba tukwalagana n'abafamire tubawulire puroguramu eddako sebuyitibwa pulezidenti waffe wa Uganda wekumi addako bona Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja abatuuseeko kama wange. Mikwano gyange mwenna bannayuganda bannange betuli nabo leero n'abo abatali naffe naye nga batulaba oba batuwuliriza n'olunaku lwa nnaku nnyo twakedde ng'ennaku endala twakedde nga lunaku lwa Sande twasose genda mu kyaki gobaza Katonda olw'okutukuuma n'okumusaba bangera otukuuma n'otuteera emikisa mu bye tukola newankubadde luwedde nga lwa nnaku era twebaza Katonda tutulina ensonga lwaki tukyalina okulwana. Twebaza Katonda titukuŋŋaanye wano newankubadde tukuŋŋaanidde mu nnaku ku makya bwe twabadde tugenda Lwengo twalumbiddwa poliisi n'amagye nga bwe kiri evident nti babadde nga batutagetinga gye buvuddeko baganda bange muzze mulaba nti abantu abanetodde ku lusegere somehow babadde targeted kwa Fande Kato Danny Magic Nubian Lee
kakati twabadde ku motoka nga bamaze okugalawo oluguudo nga tutaniize n'okutaaninga naye omusirikale omu gwe bayita Aine n'akwata ekyo kipisto n'akuba ku close range n'abadde ne Ashraf era nga emu ku vidiyo zemunalaba ne bakuba Ashraf mutwe ogenda okwekanga nga Ashraf agudde wansi omutwe gwe ogule nga Ashraf alabikira ddala ng'afudde. Kyabadde kyantiisa nnyo, amasasi ne gatandika okuwandagala. Njagala okubaza mikwano gyange mwenna abeera ku security team abamuyodeyode wamu ne bannamawulire abakola omulimu gwabwe n'obwesimbu nga bamutwala mu ddwaliro. Twabadde n'ekizibu kimu ekya Ashraf, mpozi n'abaana ababadde balumiziddwa bakubiyanga ba Ali Mivule bannamawulire nga kya buswavu okulaba nti kati batagetinga bannamawulire. Naye nga bwezenga mbagamba baganda bange nti tetulina mundu, tetulina byambe era tetubyetaaga, tetuli bakasusi b'amayinja. Ekyokulwanyisa kye tulina ye kamera. Kamera okulaga amazima agabeerawo in real time. Era nkakasa y'ensonga lwaki bannamawulire babeera targeted. Nsoose kwogera ku Ashraf kuba kye kyabadde ng'ekizibu nga bannamawulire abalala bakubiddwa balutaaya bamivule naye nga Ashraf yasinga okuba obubi era bwe twatuuse ekitovu mu ddwaliro ne bamulifaalinga e Kampala funa obujjanjabi businga. Tubase naye emisinde mu ambulance naye bwe twatuuse e Busega twasanze emmotoka za military police zisazeeko era ne badirenga ne bakola effujjo lingi nnyo nga balinga abagamba abatulwise kuba bamanyi omulwadde gwe tulina asuliridde kadde. Embeera eyabaddewo yabawaliriza ku lw'abantu ne batuleka ne tuyitawo kati ne tutambula kubanga ambulance gye nabaddemu ne Ashraf yabadde ekulembedde. Naye nenfuna essimu kyate balina bangambye waliwo omuwagizi waffe gwe batomedde. So neŋŋamba nja kubuuliriza muwagizi kyoyo ne tupapa okutuuka e Rubaga. Tuyingira e Rubaga mu ddwaliro naye ate nasanzeewo emiranga. Neŋŋamba bano abantu yes bama Ashrafu kifulumye ku social media nti ayisiddwa bubi nnyo naye balowooza afudde nga okwazira nako njinyaawo. Ne tuyingira bwe twayingire mu intensive care unit kyankoze bubi kubanga nasanze obwongo bwonna bwambadde ku Ashraf. Nasanze nga waliwo omuntu gwe bapika mu ngeri abasawo gye bakikola nga baagala omutima gw'omuntu guddemu gukube naye kuba obwongo bwonna bwabadde ku Ashraf ne tusooka kuyitawo nga njagala okulaba Ashraf gye bamuteeka kweka mu bwongo neŋŋamba bannange Ashraf bayimuyisiza bubi nti tumutuusiza na mu woodi erimu bataasulewo taasibewo. Kati tuba tutuuka tuteeka Ashraf bongo ne bugamba lindako vesiti eyo ninga agimanyi neziramu ninteeka netuluzayo erisa eryokubiri nga vesiti zez'abaana baffe aba security ogenda okuyimusa amaaso okutungako face nga Frank bali mupika mutima guddemu gukube obongo ne bunzijukiza gyalabika gwebugeddeko emmotoka y'amagye ekutomedde ne mumukwata ku mukono abasawo nga balwana okulaba nga Frank akomawo. Ashraf ne bamutwala mu intensive care ate ne tudda ku kizibu kirala. Twatuddewo eddakiika ntono akulira abasawo najja nabaddewo omukyala Kyagulanyi yabadde yatusooseeyo kola enteekateeka. Omusawo n'atutegeeza nti Frank
bamutomedde bamumenya amagumba gonna ag'omuluba bamumenye amagumba ag'omusingo yavuddemu omusaayi mungi nnyo naye ate kyennaku omusaayi ogwo eyabulidinze bamugeze mawugwe era nategeeza Frank yabadde asize omuko gw'enkomerero abadde mawulire nga nnaku abadde ezija okutegeeza bannange mukyala wange nasooka nankwata omukono nangamba nedda sooka ofuna engeri gy'obategeeza naye ne mugamba engeri esinga okutegeeza bannange okubabulira amazima era nezija embulira bannange amazima bannange kyannaku ti Frank omuvubuka omuto omuvubuka abeera omusanyufu buli bbanga abasajja basazeewo ne bamutemula bwe batyo kyannaku bigambo kati tulina bitono nnyo okujjako okwegayirira Mukama Frank omwoyo gwe agurisivinge mu kitiibwa Franka bamutemulidde bwereere naye Franka azanye paati akoze omulimu gwe ekisigadde kyaffe okumakinga sure ti Frank obulamu bwe tebugendera bwereere okufaanana bona mu bannange bangi Frank yawaayo obulamu bwe sigamba nti tabadde tamanyi kyetudiringa nakyo Frank yalaba nga batta Dani Kyeyune Frank yalaba nga batta Rita Frank alabye abantu bangi bwe batugumbula naye n'alemerako era okufaananako naffe ffenna ffenna njagala obasaba temugwamu maanyi njagala obasaba temugwamu maanyi mikwano gyange Bob Marley yagamba tosobola kumanya maanyi goyina bugumu bwoyina okujjako nga kyosigazayo kyokka okubeera omugumu. You can never know how strong you are until your only option is to be strong. So tubeere bagumu kaseera kazibu nnyo ke tulimu tulina buli nsonga okuggwamu amaanyi naye ate ensonga esinga obukulu tujja kuwangula nga muganda wange David Lewis bwagambye tewali dictator ali awangudde bantu nga basazeewo taliyo era Museveni si dictator agenda okusooka tasobola kututta n'atumalawo no tasobola ndabye mutabani we nga yewaana ku Twitter eddakiika ntono eziise naye badictator bonna bwe batyo bakola batabani ba Gaddafi beewaananga wakati mutemula abantu batabani ba Saddam beewaananga wakati mutemula abantu batabani ba Mobutu n'abalala tuyinza okuba nga tunyoleddwa essaawa zino tuyinza okuba nga emitima gitwenyise naye tukakasa Museveni tetugenda kukoowa tetugenda kukoowa njagala okusaba Mukama atugumye ffenna atuwe emitima emigumu atukula amaaso tulabe ebiseera eby'omu maaso. Frank muganda wange kyanaku kyotuleseewo kyanaku kyolunaku luli tosobodde tulabako nga bannaffe abalala bangi naye tumanyi tugenze wa Katonda tusabire Katonda atubeereremu tusabire Katonda atugumye naffe tukusuubiza tetugenda kuswaza memore yo tetugenda giwumula. Frank owumula mirembe muganda wange saba Katonda agumye family yo naffe mikwano gyo atugumye n'ebigendererwa byobadde nabyo bituukirire nga biyita muffe wumula mirembe muganda wange. President twagala okwebaza tulina guma sebo webala okutugumya n'ogumya eggwanga ne bannabaki mwenna tegeeza abalwanyi baffe ab'enkyukakyuka mumanyi nti no tandikwa tetwategeeza kwambala engule kitegeeza biro kutambula tujja kusituka tutambule tuli mu lugendo tutambula tugenda kutambula paka tunatuuka mu nkomerero y'olugendo luno
sawanisa kigiye bulungi ne president ne wanasigalawo mungasade ku mazima ja kusigalawo nembere bagumu ekirungi Franka jagenze fenna gitugenda so mubere bagumu basabane banyabo kyakongera ko nga tumalize bigambo bya president naye tugenda kukwata ekimuli abakulembeze baffe n'owekitiibwa Honorable Nagaise Mpala Mugenja otumwebaza waya tubadde ambulance eyo erese muganda waffe era ekyakola omulimu nabo Honorable Nagaise Mpala Sangirode Meya waffe wa Kampala tubaziza nnyo webali nnyo nyabo webali eddala nsabanga abakulembeze President Sofejero omwogezi Kulunyazi naawe nyabo mugere mutekeko ekimuli ekyo kulwaffe ffenna sokugalawo omukolo gwa leero Seo President akulembera mu timu yaffe tereka ekimuli ekyo anga munnaffe tumusiibula programu entongole ey'okuziika ejja kuba efuluma ku mikutu ekyenjawulo ejja kuba mugiraba bamaliza abakulu lwala kuyimba oluyimba lwaffe olw'eggwanga lw'okwambala engule Chairman Nyanzi baba yimbo limbo la furi olwengo mugigosi ngo kumanya kuzoganya emikono wako olutalo ngaluwedde tuliyambale ngule olutalo ngaluwedde tuyambale ngule tulivimba mu Uganda empya tulyambala engule zimasamasa olutalo nga luwedde tuyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. When the battle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in a new Uganda. Twagala okwebaza abakola ku nteekateeka y'okuzza muganda waffe tujja kubasaba mpolampola tukikole ate tujja kusaba tujja kutambula n'obwegendereza mpolampola enna naye abadde abasobodde okubeerawo mu kaseera kano akamangu abasekurite babadde nabo mujje musuze muganda waffe ono nga twongera okumusiibula mujje abantu ttiimu yaffe mumusitule mumuzeeyo muganda waffe ng'akabonero k'okusiibula omulwanyi waffe program tulegera kufuna essaawa yonna naye nga tulowooza olunaku lw'enkya tugenda kutwala ku bijja by'abajjajjaabe tumuziike e Masaka ekirowooza gye tugenda okumuziika omukulu muganda waffe Francis tumuziika olunaku olw'enkya e Buddu kirowooza Masaka abana abasobodde okutuwerekerako bannange tubasaba tubeere ffenna olunaku lw'enkya e Masaka kirowooza mu Buddu bwebamutwala ku bijja by'abajjajjaabe tumugalamize mwebale nnyo mwebali eddala akayimba kaffe akasuka tutambule baadde bakogeddeko awo kaba okumpi ali bali bagenda maaso mpolampola
Especially when leaders become misleaders and mentors become dementors. When freedom of expression becomes a target of suppression, opposition becomes Excuse me? Amanya wakati ngo bagala abantu iskirindako wa amanya waka jangu then kulitenga babiri twagala abantu basatu bagenda okuwana family member oliwa expression becomes a target of suppression. Opposition becomes our position. manya waka oliwa njagala kulaga ali mu ambulance Mwana omulungi eyekumira ku ddoboozi ya Uganda njamwa Bobby Wendi okubeera nga nkutuusaako embeera gye tuyiseemu embeera ya mugirabye mwebadde mugifollowinga embeera kya nnaku nnyo nfiiriddwa nange nfiiriddwa ku mutima nfiiriddwa omuntu abadde omwesiga omuntu abadde ow'empisa nfiiriddwa omuntu abadde ow'amazima ng'akubuulira eba omuntu ategeera eba ekyo ekintu kibeera ky'amazima abaalayidde billa abaalayidde
Franka y'omu ku be twali nabo ku weekend ewedde nga tuli Embarara City. Embarara twasulayo emirundi ebiri, yeyantwala nange kennyini Kamakogera Jami wa Bobby ku kamera nensula Embale ku hoteri eyo. We nasula Embale ku hoteri eyo era yeyantwala emirundi egiwera nga tusula bantu bana, twalinga bantu bana nga tutambulanga naye. Ne Franka kimazeemu amaanyi lwakuba temundabyeko mbeera gye mbaddemu, lwakuba nyina okutuusaako bwe mulungi eyeekuumira yonna gy'oli. Naye nga kiseera kya nnaku nnyo, kyenyinza okugamba kiseera kya nnaku nnyo. Franka kyemuyiseeko era nekyandekedde n'omutima gwandekedde abadde wa mpisa ng'ate eba bw'aba agambye nti kyakukola kyekino alina okukola kyekyo ekituufu kyalina okukola. Frank, rest in peace. Frank weeraba. Frank tujja kulwana tujja malako. Frank tetutidde tukyali solid. Frank weeraba. So my brothers, I'm so humble to Frank. Frank is the man with a deep spring. He has been with Frank from Pakwati, from our campaign trying. Today I have left after. Frank has been a man. Frank have died today. I don't have words to tell you, but I just say rest in peace, Frank. So when the going gets tough, the tough must get going. Especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes a target of suppression, opposition becomes our position. Mwenanga mpuliza ku doozi ya Uganda sikyalina sensola kugamba. So
bangalio Mandinga bosu Eyali wa choice Kwezanya ati Uwalido bangalio Kimakati tangwe Franka watu walese ekitebe ekya National Unity Platform. Franka weraba. Franka watu walese ekitebe wabadde asiiba wabadde awangalira. Franka rest in peace. Franka watu walese ekitebe kye ekya National Unity Platform. Franka kyekibiina kye kyafudde ng'ayagala, kyekibiina kye kyafudde ng'ayagaliza ebirungi byeggwanga lye lyabadde ayagala. Franka rest in peace. Franka weraba. Franka abekitebe abasiibudde. Franka weraba. Franka weraba. Franka weraba. Franka asiibudde ekitebe ekya National Unity Platform. Franka asiibudde watu asiibudde ekitebe ekya National Unity Platform. Akomyewo nga mufu, yagenda nga mulamu, yava wano nga mulamu. Franka watu asiibudde ekitebe kye ekya National Unity Platform. Frank rest in peace. Frank weraba. Frank weraba. Franka asiibudde ekitebe kya National Unity Platform. Franka weetyo wagenze. Franka asiibudde ekitebe kya National Unity Platform. Franka yava wano nga mulamu, akomyewo nga mufu. Franka asiibudde ekitebe kya National Unity Platform. Franka weraba. Franka weraba. Frank rest in peace. Franka weraba. Franka olunaku olwaleero wazzizwa nga mufu ku kitebe kya National Unity Platform. Watu wakisiibudde. Franka ayambuse ekkubo eryo lyolabako. Watu ekkubo lyakutte, asiibudde ekitebe kya National Unity Platform. Franka weraba. Jamiwa Bobby nange nkusiibudde. Franka weraba. Abantu bennyamidde naye swago bwetyo weebeera. Banaye tutopowa tujamalako ya Steel Song How to be Destroyed. Abantu bonna nga oluyimba lwaffe lwa principal waffe wada tugamba banaye mweraba mwenna. Franka weraba. Watu wasiibudde ekitebe kye ekya National Unity Platform. Franka weraba. Franka weraba. Franka weraba. Franka weraba. Franka weraba. Franka weraba. Kyannaku nnyo. Franka weraba. Franka weraba. Franka weraba. Franka olunaku olwaleero walese obudde buno bw'ekiro walese ekitebe kye ekya National Unity Platform. Franka rest in peace. Franka beera bulungi. Franka nsabira Mukama akumbeere. Katulinde olunaku olundi olw'enkya wakuziikibwa Masaka. Olunaku olw'enkya Jamiwa Bobby nga nze abadde akutuusa ku live ddoboozi ya Uganda. Mwebale kwekumirako kyannaku nnyo. Mumanyi embeera gye ndimu kati naye kyannaku kambeerewo nga nkyakutuusa ku nkyali wano ku kitebe kyaffe ekya National Unity Platform ekamooca. Musule bulungi, Mungu abankuumire, mweraba. Naye tusabire nnyo Ashraf tumusabire nnyo. Mukama abankuumire, mweraba. Musule bulungi. Kamberekereze, my people in diaspora, my people in every country. Frank arrived his party, National Unity Platform. So rest in peace, Frank. Rest in peace, Frank. So we shall overcome, we shall move the dictator. So Frank, rest in peace. Katandikirawo olunaku olw'enkya abaagala abalungi abeekuumira ku ddoboozi ya Uganda page.